ulaba Katonda bwe yaunde gwanga kubanga mayinja gasengekebwa bulungi ekiyamba abagafumba okufuna we bateeka enku olw'omuliro ne guteta okutuuka ejjinja bwe lifuna enjatika olwo ne bateekamu ebyuma ne bafuna amayinja g'enkokoto. Sidaje Mukasa omu ku benyumiriza mu mulimu guno atutotoledde akavuna akagga ku bikolebwa okusobola okufuna amayinja g'enkokoto. Oluvannyuma tuteekeyo enku wakoze ekipimo ekigazi obulungi. Kino ekidde manyi ku lwazi, asanduka ku lwazi ng'andekera awo. Ng'oleeta ennyondo ng'okubamu we bati nga lyabika. Enfumba gye tugafumbamu. Bwe tumala okugafumba gavaamu sayizi ng'eno bw'eti. Kyokka abaana abatalina busobozi bufuna nku bo bakola gwa kusima mayinja ga kungulu wamu n'okukoona agasammuse wabula beemulugunya olw'abaguzi ababaseera wadde nga balina ekigendererwa eky'okufuna ebisale by'essomero. Ate balwisaayo ssente ate nga ffe twagala kusasula fees kati twali tusaba ssente zaffe kasita batikka batuwe ssente zaffe. Lwakuba obuzibu bano babuloka abaleeta emmotoka manja baagaana okugalinyisa. Agenda ekitango n'obunoonya akala nga tuzivaako ezo ssente zaffe ekyawuli ayinza okujja n'asinga nanga mukasizza nga n'owoogalaba alinga okubalirira ha ssente oziyotte era tamanya manki gokozesa na ssente zotadde mu mulimu guno. Babakyala abakola omulimu gw'okwasa amayinja bagamba nti banyoomebwa nnyo olw'ekikula ky'omulimu gwe bakola. Abasinga bagajjerera nono mayinja gayamba kubanga saa kugenda okufuna kukola mulimu gwe sitafunako te nga nsobola okujja n'enkuba mayinja nemba nga nfuna ekikola ki ekimbeeza. Agenda okulaba ekizigo kyegulidde sabbuuni omwegulidde ne landiroodi takubanjiza kudda mu kuleekaana. Ssentebe w'eggombolola y'e Lwabenge Ssegawa David agamba nti ebyobufuzi eby'okusika omuguwa mu ggombololo eno bibalemesezza okuyamba abaasa amayinja kw'ossa n'entalo ku ttaka. Kizibu nnyo okuteekerateekera abantu mu ngeri y'okusika omuguwa. Politics wa Lwabenge awaka n'okutwalizaamu abadde mu nnyo okusika omuguwa. Za bbeeyi mu kiro gy'ogenza ozigula. N'otuukaano n'oyo kyamanja nago gennyini nnyini osobola okwokya ejjinja limu nebimalawo tuli ku yenku namba gy'oleese. Kansala w'ekitundu kino ku disitulikiti e Kalungu Kalema John ne Kiza Robert bennyamivu olw'abaana abatwalibwa abazadde okusima amayinja wamu n'olusozi okubulwamu kaabuyonjo ezibayamba nga bakola omulimu gw'okwasa amayinja. Kuba oluusi omuzadde asobola obutabaawo y'omwana afuba kulaba kusima kujjayo mayinja asobola okufuna obuzibu oluusi ekirombo mubuutikira. Tebalina toyireti we bagenda. Abaaba wano okumpi abaliraanye ekyaki beyambisa ku ya kyaki ngeyabakama baabwe. Twandisabye ekiyamaani we Lusisiri atukwasizeeko waakiri bajje batusimireyo ffuuti ataano.